Yeah. Akuume entebe y'omusumba we Sazali Kasana Ruwero Musinya Francis Xavier Mpanga wabudde gavumenti ya Uganda ekomye okwebuzaabuza ku nsonga ezinyiga abasomesa kubanga ebizibu byabwe bimanyiddwa buli omu naddala eky'omusaala omutono gwe bafuna. Musinya Mpanga bw'abadde akulembeddemu ekitambiro kya misa mu kusomero ku ssomero lya St. John's Nandere Secondary School nga bajaguza okweza emyaka 72 bukyanga bamisa ne batandikawo essomero eryo anenyeza nnyo gavumenti ya kuno okusirikanga obusirisi ku nsonga eziruma bannansi. Abasomesa bakola nnyo, bakola omulimu munene era nga buli omu akiraba. Kusookera ddala okuteeseganya kwali badde kulungi. Wabirawo okuteeseganya naddala mu bikwata ku kutumbula ku nsimbi oba okweyongera ku nsimbi z'abasomesa, ekyo kikola bulungi. Ate mpozzi n'ekirala kiyinza okubeerawo. Oboolyawo abasomesa baffe bayinza okuba badde babasuubiza naye nga tebatuukiriza. Naalisabye bwe kikwatako. Webabanga balina bye basuubiza tufube okulabanga tutuukiriza. Akulira essomero lya St. John's SS Nandere Reverend Father Robert Mayega agambye nti si kirungi gavumenti okusosola abakozi era n'asaba abasomesa okusigalanga ku mulamwa ogw'okutuusanga ensonga zaabwe zikoleddwako. Kamishona w'amasomero ag'obwannannyini mu gavumenti David Mutekanga yabuuliridde abasomesa beekube mu kifuba badde ku masomero ng'ensonga zaabwe zikolebwako. Ate okuvaako e Masaka, ebikumi n'ebikumi by'abalamazi byeyiye mu kisaawe ekitovu ne byetaba mu kusaba omutonzi akozese Musinyaloozi asingobye ekyewuunyo ekyekukunala Roma ky'eneesinziirako okumulangirya mu lubu lw'abeesiimi. Bw'abadde akulembeddemu ekitambiro kya misa eyakyabalamazi, omwepiskopi w'essaza ly'e Masaka Kitaffe Severus Jumba asabye omutonzi akozese Musinyoni Ngobya akwate ku basaatuusi abakaabya bannayuganda akayirigombe nga banyaga ettaka lyabwe. Musinyoni Ngobya yayagalanga nnyo obwenkanya era omuntu bwe yayingiriranga amaka ga munne ng'amugamba bw'otaagaveemu omukama anaakukwatako. N'abasaatuusi abayingirira ettaka n'ebibanja ebitali byabwe nabo tubanjule kwataali omukama Ngobya akyanjuleyo. Omukama abajjuze okukkiriza, amaka gaffe agajjuze okwagalana, ate omuddu we Musenyori Ngobya ng'ayita mu kwegayirira okwaffe okutagooka okutakoma n'okumwesengereza asitulibwe atuuke ku lubu lw'abeesiimi. Amalala okuvaako mu Ekereziya, Lutikko ye lubaga olwaleero omulundi ogusookedde ddala ejaguza ng'eyozaayoza bafumbo bonna abazze bagattibwa mu bufumbo obutukuvu mwezi guno ogw'omukaaga mu kibiina kyabwe ekya Tuesday Class. Reverend Father John Mary Katobwa na mukulu w'ekigo kye Muduuma ajjukiza abafumbo okunywerera ku Katonda ate era ensigo ey'okutya Katonda bagisige n'embaana bibazaala. Musasolodocho yera akyukidde bannabyabufuzi abalafu bano okuleetawo enkyukakyuka n'abasaba nti nabo basooke beetereeze ng'abantu nga batandikira mu maka gaabwe. Father ono agambye nti abantu abamu bawuza nti baagala emirembe naye nga mu maka gye bava teriyo mirembe. Obuganda bwagala okwagala okutuusa ensi yonna we must have the change of our lives. Obulamubwaffe okubutuusa tutandike okufe obuyagala okutendeeza amaka amalungi tandika ku makaago, obuyagala okutendeeza abaana tandika ku baana, obuyagala okutendeeza ensi yaffe eno Uganda n'abatulembera ku mitendera gyonna begin from your single family. Bw'onooba nga mu famire y'omulimu emirembe ojja kusobola okwanya emirembe eri abantu abo. Bw'onooba nga mu famire yeeteredde bulungi ojja kusobola okuyamba abantu abo ne famire we batetedde bulungi ne bw'oba okulonda tusobola kubaako kubayamba kubanga n'oba kutunuulira nga tuteredde bulungi nga nawe tusobola kubayamba naye ekinaatuyamba n'okutunuweza mukama ng'atukulembeddemu. Ebyo nga biri bityo, abantu abakulu 40 babatiziddwa mu kigo ky'Ekereziya Katolika ekya St. Jude Lukaya. Omusaseridoti Reverend Father Tom Sekalega okuva ekitovu avumiridde abakristu abaleeta abaana okubatizibwa ensangi zino ate ne babawonga eri bakatonda abalala. Namwe abaleeta abaana bataba okubatiza. Ebiseera bingi nnyo tuleeta abaana mu Ekereziya naye nga tetulina nawo wala gye tubatizibidde. N'oleeta omwana okubatizibwa naye nga te n'eyiizi biri ebyo nga biri bityo omulabirizi w'emikono Kitaffe mu Katonda James William Sebaggala akubiriza abatandisi b'amasomero
nti balekera okulowoolezanga mu kukamula ensimbi mu bazadde wabula balowooza ennyo kw'ekyo kye batandikirawo amasomero ago ekyabatandisa amasomero ago nga basigamba yizi ebintu ebinabafuula ab'omugaso mu nsi. Bishop Sebagala abadde ku mukolo essomero lya Lord's Mead Vocational College erisangibwa mu Njeru Town Council mu disitulikiti y'e Buikwe abatandisi baalyo mu butongole kwe baliweeredde eri ekkanisa ya Uganda. Omulabirizi Sebagala agambye nti omutandisi w'essomero omutuufu teyanditunuulidde nnyo okukola nsimbi wabula omusingi kwalitandikidde n'ensigo gye ligenda okusiga mu baana mu biseera eby'omu maaso. Tunatumbera n'essomo lya private tutunuulira butunuulizi ssente naye tunuulira omwana ono gw'oleese mu ssomero kale omuggyemu ssente naye omwana ono oyagala abeere ki? Tukoma bukomi kumuggyamu ssente naye fuba okulaba ng'omwana ono anaabeera wa mugaso eri eggwanga. Akulira Lord's Mead Vocational College Francis Fukirani agambye nti balowooza nnyo ku kuyigiriza abaana eby'emikono era bibayambe mu bulamu bw'omu maaso. Ebyo nga biri bityo, omulabirizi wa Busoga Right Reverend Samson Naimani agambye era awanjagidde gavumenti ebeere ya kisa etunule mu nsonga y'abasomesa abali mu keediimo ebongeze ku musaala emitima gibakke. Abadde akulembeddemu okusaba mu kkanisa Lutikko e Bugembe Jinja n'agamba nti ekiseera abateekerateekera eggwanga lino bagatte emitwe bakole ku nsonga enyigiriza abasomesa ensangi zino kubanga emanyiddwa nti eva ku nsimbi. Abandi beediimye olw'omusaala aye ffe tuyidi nti engeri abasomesa bwe bakubye engoma eno enene ne bakama baibwe aba gavumenti ziridi nga bawuliire ekyetaaga okuteesa nabo ndidi nga bayita kuteesa ekintu ekyo kiwe bulungi abasomesa bairemu okusomesa basomesa abaana baife eggwanga lyaffe likulaakulane. Tusaba bw'abazaire abakaalina abaana mu kyalo babatooleyo babasindike basome. Tusaba ne Katonda agabirira abazaire bafune school fees edisomesa abaana bano. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Timu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'okubaka eya Ukraine zeekubye eggulu University obugoba 5-7 8 mu mupiira ogw'omukwano oguzannyiddwa mu kisaawe kya Peche Stadium eggulu. Ukraine eri mu kubuna bitundu bya Uganda eby'enjawulo ng'ezannya emipiira egy'omukwano mu kweteekerateekera empaka za Commonwealth Games ez'omwaka guno era olwaleero ezannya emizannyo 3 mwekubedde ne ttiimu ya Rhinos okuva eliira obugoba 4-6 ku mukaaga ate nga Ukraine's B ekubye Ukraine's A obugoba 2-2 ku bugoba 17. Ukraine zegenda kuzaako okuzannya ne West Nile ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu olwo efundikire ne Kampala ng'ennaku z'omwezi 8 era omwezi ogw'omusanvu. Ukraine mupaka za Commonwealth Games yateekebwa mu kibinja B ne Bungereza, New Zealand, Trinidad and Tobago, Northern Ireland ne Malawi era Uganda yakugulawo ne New Zealand nga 3 omwezi ogw'omusanvu. Ebyo nga biri bityo, ttiimu y'essaza Butambala ekubye singo goolo 3 ku bwereere mu mpiira ogw'omukwano oguzannyiddwa mu kisaawe ekya Kibibi Secondary School ogugendereddwamu amasaza gonna okweteekerateekera empaka z'amasaza ez'omwaka guno. Oluvannyuma lw'omupiira guno omwami w'essaza Butambala Katambala Lohaji Sulaiman Magala ayogeddeko eri bannabutambala n'abasaba okuwagira ttiimu yaabwe nga tebeetemyemu esobole okutuuka ku buwanguzi bwe yayaanira. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. South Africa n'okutuusa kaakano ekyali mu kyobeera ab'obuyinza bakyanoonyereza ku nfa y'abavubuka 22 abaafiiridde mu bbaala mu kiro ekikeesezza olwaleero. Emirambo gy'abavubuka 22 gyesangiddwa nga gigangalamye mu kitaba eky'omusaayi abalala nga baagudde bugwi awo mu bbaala eyitibwa Enyo Benny Tavern mu kibuga ekya East London. Emirambo gy'abagenzi gyatwaliddwa mu malwaliro okwekebejjebwa okuzuula ekituufu ekyabase. Pulezidenti wa South Africa Cyril Ramaphosa aweereza obubaka obusaasira eggwanga lyonna olw'okufiirwa abavubuka bano embulakalevu abafudde mu ngeri etetegerekeka. Waliwo n'ebibadde biwulirwa nti abavubuka bano bandibanga okufa kwabwe kwavudde ku kwerinnya linnya olw'okukyakala okungi okwabadde mu bbaala eyo wabula ab'obuyinza bakyagaanye okukakasa amawulire ago. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
Government ya Uganda, katikiro wa Buganda cha Uzpita Maiga, ajisabi yefungize mkubululo mutindo gwe byenjigiriza, ogufeba boliru cha isirelize kukuwa wano musinjo mnyuevu, mchifo chokufuru mianga abayizi abekibogwe. Ministry by'obulamu esatira olw'abantu abatajjumbidde kwegemesa kirwadde kya COVID-19 mu nsiisira z'ebyobulamuzi yakakuba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ate nga ly'eddagala lye basigazza mu materekero lyolekedde okuyitako ennaku. Olukiiko lwa Buganda luddamu okutuula olunaku lw'enkya mu lutuula olw'enjawulo olugenda okuggalawo omwaka gw'ebyensimbi guno omunaaba okusomerwa embalirira y'obwakabaka ey'omwaka gw'ebyensimbi okujja 2022-2023. South Africa n'okutuusa kakane ekyali mu kyobeera ab'obuyinza mu ggwanga eryo bakyanoonyereza ku nfa ya bavubuka Imbula Kalevu 22 abafiridde mu bbaala mu kiro ekikeseza leero. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.